Twasinkana mu concert ya Levitson ne mugamba ni Victor Kamenyo. Lwaki tojjako mu house of prayer? Etusabako naawe. Mbadde ndi wano nga mulengera eri abaana bangi abali wano. Ekyokubanga bayimbira eri tekitegeeza nti baagala Katonda. Katonda teyeeganika. N'ekirabo kyammwe kyennyini Victor. Kya Mukama, kya kusinza Katonda, kya kuyimbira Mukama. So, wulira emirembe, ndabye bakyali bonna nabo baliwa. Mujje, temusigala mabega, you are all welcome. Eno ekkanisa y'abavubuka, kanisa y'abantu bonna ya myaka gyonna. Ono ye mukyala wo. Uli wabuvunanyizibwa bw'otyo. Yimirira n'omwami wo Kamenyo. Nga tusanyusa okubalaba. Mulinayo batoto. Mulinayo. Omukyala yasinga okusaba ennyo gw'osinga okusabako. Gwe Lubega eddala ani? Lubega Kennedy. Ago ge gaataata ge yakuwa. Kati mu nsimbi gwani gava nange nzalozi asibujingo agataata agensimbi ze ankabuji kubira mukama enkale ez'amaanyi ate sibawulira nganga mubimpita ankani mulina diwomere etafaanagana nga buuji ate. So say so baraba. Urutu usi. Aburugana mukama ebazibwe. Amanya agange bampita Katongole Derrick. Amala bampita Victor Kamenyo. Nawe bomukisa pastor Yansi uyangamba nzijensa beko namwe. Nange kyali kiroto kyange okujjako ew'omusajja wa Katonda w'amaanyi. Era nebaza Mukama nti nange ntuuseeko wano kitiwa n'ekyendo mbimukisa. Nebaza ne pastor. Yebale nnyo okwatagana naffe oluusi tuba kye twetaaga. Kuba tuyita mu kusomoozebwa kungi nga twetaaga Katonda. Naye olw'okuba tuba tetusobola kujja kinnyonnyola omuku omu nti bannange tunyigirizibwa wano twetaagawo Katonda bambi atutuukako sumba tuyanzeege bampita
Olapi abantu babatiisa olinga abera mu bantu abanye ne wotula boti kukana noka nikutana erinyanja ntandikira wokogera nayo tubulira amanya mukyala Victor ato tubulira engeri gyoyimirira mu gap n'osaba ani ku makyala ese ekiteeso mugendeko house of prayer Mchala Victor kamenyo wangambe vyoko gera mbimuso nyue. Anyways, vigambo vya kambio gere ya singo kusaba kubange ya chitubo ulide. Katiguwa lokoka. Omami mulokole. Anse ya kujia mpola mpola. Temu papa. Victor, wakuba yoru imbaru wa gospel. Oyena yoru imbaru wakubo wa gospel. Obadde lwa gamba ni kantona tamanyirwa. Baliko wola. Jirangu oguma okutunulira abantu bano. Kale mwanyi na zegendo otule. Bano toja basobola bavubuka. Ha, bantu bali museko. Oluganda Yesu yebazibwe. Amanya gange bampita Lubega John Kennedy. Ageri ewaffe bampita Gava. Ndi musanyufu nnyo okubeera nga ndi maaso ga Katonda olunaku lwa leero. Ndi musajja mulokole era nga nzikiririza mu Katonda omu. Pastor era nsaba lwa kubanza wano gwe gusoosa okujjawo. Naye nga nsabira ku TV mbeerako nnyo ne ku lediyo mbeerako. Era ne bazadde bange maama ne taata bo basabira wano. Kimanyine essaawa eno. Maama ne taata. Basabira wano kimayine saa weno webali bakubanze sifu na nyobo devu jaino aboluganda mwebala okusonda nga sende ne tukula radio mwebala okusonda nga sende ne tuimiriza wo tv laba abana babera yonga basaba abavunde yonga yakoye tayina mwajeno nakano bayi kanteke kawo bwaliko olerinya lyange Waliko mukona ya gala Yesu Kristo Na ya gala tukaimbe fena No Siro ulira wa muka peo Liko ole Ya gala kube single drop Ulira Bandange yani atala babuavu webwanuma Bandange yani atala babuavu webwanuma Nebunsi usatenga tebu ina nakoma Abamu neba concluding asirimu ya numa Nampani kamba kiuni nyakutama Ndo alusa zanuma nezituka wezikoma Alusa zanuma nezituka wezikoma Bakubana biyabusika singana lama Hei yanko oranga Moses mchisaka Nangamba kamenyo taimu ya kusanyuka Kanebo mkwateche janja lochimeruka Katiruachi simusinza nemi kono nenjua nikamufanga Waliko ole Waliko mukono mupanga boti kula Yesu Kristo Uliyo mwama hiti mukama wachitibu anjaka nanda bibi kono mupanga wetu ya mukama Nengere kulugarie kulate, nengera na mulondo njiji Nengere abantu ngaba sinzo yo Nengere nyanje chitibwa ange kulukutu kubao wali Wachitibwa wachitibwa Walike mikono katonda wange Wachitibwa katonda wange Ayangala katonda ikuto walike mikono Tendo nyeri munaona era manjige kamunaona esu Wachitibwa wachitibwa yo Nengere bitabo byari bingi Bamalaika anga babile Echitabo chomula mucha lichanja ulo Oh oh Weya wanika
abalonde weya wandika babujiko nasabe nyonze nibe walika mikono katonda wafe wachitiba abaga yesu niko mchanda yesu izimu wechitiba chelo leri unaona era manikeka unaona yesu wachitiba wachitiba ujo mengere vitabo vya ribi amalaika anga babi etinaba chobla mushari kanda ulo walok mengere kanisa zari nyingi katonda zita Sonti ali mundelo yeah. Engera pasto wachitiwa Pasta bujingo nga itibwera Nange mbivera mabega we Wachitiwa mugama Esi zimu wachitiwa Imukuna miroyo Imutendera soyo Wachitiwa wachitiwa Jinanga nzijayo jembade, nzijia paka wano. Pasta yanga mbechigambo chimuna nga mati. Na hii uliriza nga kulanchi hawa, uliriza nga kunjiri. Bana hii nji uliriza na hii. Tende seche chimu. Nibaza pasta kulanchi hawa. Twasi inkana na kusanga na Eddie Kenzo. Era mwena na bawa message yemu. Twaba kolera radio, twaba kolera TV, musobola okubanga enjiri ebasanga ne bwaba wakoye tuninga owulire. Naye nsanyuse webale kujja tewali akukaka kulokoka, okulokoka kirabo kiva wa Katonda. Tebakiwaliriza muntu yenna. Tuula owulire enjiri olunaku lwa leero, twebaza okubanga oze ne mukyala wo, ne beeno mikwano gyo, twebaza Mukama. Ne bakyali abalala baleete. Bagambe eri tebakaka kulokoka. Era bayigirize nabo okutuninga radio ya Salt ne TV baberenga konga bawuliriza. Olunaku lw'okulokoka waliwo omusajja yali muyaye. Naye baamukomerera ku nnaku lwe baakomererako Yesu. Ng'enjiri yagiwulira dda yonna. Kati oli munobuyaye ne bumulemeramu n'agamba Yesu mbu aveeko ayerokole n'abaabalokole. Ono weno n'amugana egwe musajja gwe. Omusajja gw'ojerega ye mulokozi. Ffe batulanze bye twakola. So kikulu nnyo okubeera ne Yesu era omusajja ku ssaawa esemba yasaba Yesu n'amugamba nti onzijjukiranga bw'otuukanga eyo mu bwakabaka bwo. Yesu n'amugamba leero. Nolwekyo kikulu nnyo okubeera ng'opakira Yesu ate kibi nnyo okuddanga bano nga tuli ku TV tuli ku radio ensi yonna weeri eraba n'ogamba nti ndokose enkya n'okola ebirala. Take your time, kkirizanga tewali akuwaliriza. Ffe tugenda kubasabiranga mmwe baana mmwe mwenna okutuuka nga mututte Yesu okubeera omulokozi wammwe. Wamusabubire kukoa mu mwoyo muline kucyawa. Wamusabubire kukoa mu mwoyo muline kucyawa. Omuntu atanjagala netta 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 netta. Omuntu anvuluka netta netta. Netta netta, omuntu atanjagala netta netta. Netta netta, omuntu anvuluka netta netta. Netta netta, walowooza nti ndibye, okumbe kwe wali onsibye. Lulingana emikisa gye sibye, wabula musajja wattu ntobye. Nga tofumba ofa ku njalazo, awo gyava zine zirya ne mmalamu. Nesoka nentiamu kempisa tochusa ukenda rumumu. Akateri nyalio nini mubikate, ulinganga siripenkate. Anebo jitunga selida bupia siripenkate. Wamusabubire kukoa mumoyo muline kuchawa. Wamusabubire kukoa mumoyo muline kuchawa. Omuntu atanjagala netta netta. Netta netta, omuntu anvuluka netta netta. Netta netta, omuntu atanjagala netta netta.